Essaawa ya leo Alien bamubaninze okuyimba mu show yonna. Omulimu gwe kuyimba. Abamuwaga temugenda muteera emmere ku sowaani. Alien, kkiriza oba gaana, I'm going to be open. Kkiriza oba gaana, breakthrough yali Pallaso kukukuba luyi, ate ye nemukimutira career gyeyali azimbidde ebbanga. Brand si nyangu yakuzimba, nekimutira brand gyazimbidde ebbanga eriko amanyi n'ag'abagenzi agaba Mowzey Radio gyatagenda kuzaawo. Kati wandibadde mugezigezi nnyo okumanya nti oluyi lwatta career ya Pallaso. Then nze sigenda kulwana, kyekyandikoze enjawulo. Teri alwana lwana, teri muntu mutegeevu nga alwana lwana. Okwanalwana tekukola value. Pallaso, wandibadde mukenkufu nnyo n'omanya ebyabawa ne Sheebah Kalungi kwali kulwana lwana, mwali mugenda kwetta ne ba Good Life. Ebintu byemulowooza nti Bobi Wine ne Bebe Cool ne Chameleone balwanalwana ne bakola brands, byavaamu okubafuula abalema paka nakati, byatta career zaabwe paka nakati. In fact, Bobi Wine agenda okuyingira politics nga yagwa dda. Oba gwe tewakimanya, kino sikyogeza bukyayi. Njagala Bobi Wine this time tumugye mu nonsense. Put a respect in Bobi Wine's name, put a respect in NUP's name. Recently Alien Skin yalumba ekitebe kiramba, ekintu ekitali kya bugunjufu. Eno Uganda ina security. Walumba ekitebe kya NUP without no whatever and what and what, without no fear. Banange, Uganda is not a gangsters country. N'olumba ekitebe ky'abasajja n'okiwandikako ebintu nga Fangon Mother nayina okuzibiikiriza, but ekiseera kituuka nga amazima googerwa. Singa Pallaso teyakukuba luyi, tewandimeekinze kyoli kati. Wandibadde otegeera nti okukuba si kirungi, tewandikubye bantu. Abantu bangi temumanyi kyetwayitamu, era ntunula bwe nti temanyi lwaki nasirika, kuba temumanyi kyetwayitamu. Emisango egyali mu kooti, oyo omulamuzi Esther ali agobye egyo emisango ngaagisindise mu High Court, yali agigobye kulwanagana nnyo. Newuunya nnyo oyo omuwala omu okuvaayo n'anvuma. Omuwala bamwyitaani? Netuyogera manya. Kamugere oyo mwana atambulanga naye. In fact, bagamba mbu yegwaniza Juliyo, kuba nagenda nanga naye neruzira nga nze simanyi lwaki, naye nga bagamba yegwaniza Juliyo, mbu amwegwaniza, ayagala akole ki? Omuwala bamwyita Rachel. Tewali kyenakola kyatamanyi. Na spendinga my money, my own money, a millions and a millions, esobola nokugula poloti. Singa teyali Ajamis Kigundu ne Seka Yasin, abo basajja bakwata 4 miliyoni tebagawananga. Ah, ah, leka njogere. Senkubuga, osobola okufuna ekizibu nga ne family tosobola kukwata 100,000. Abasajja abo bakwata 4 miliyoni okugawa abalwadde b'ensambya be bakuba. Musajja bamuwogola wano ennyindo, omulala bamuwogola erino eriiso nerigwamu. Ebintu byali bya ddala, mwe temubimanyi. Twanagana ba Captain Michael Mukulu okujja begayirire bakasolo ba minisita nga batuse, jangu oyogere nabasawo, jangu oyogere ne father lumba gundi oyogere naye. Olowooza byali biggwa? Kati byali tebiggwa bwe bityo. Ne tulwanagana okulumba baani besobola kwogera wano mannya. Nze nalumba chief mulamba akulira kooti eyo, chief ngenda otuukayo nga naye waliyo fayiro, nemwegayirira ayogere ne Alien Skin.